misali yasobola funa nasaba omubiri kuba bannanga omugejjo bulwadde njogera ekintu kyemmanyi ekintu ekigenda okwononera amaka gwe nawe naagi eyo woli mukazi woli amakade gasanira odda negagwera oddala nga tojja ku buliri oba mu njunga tokyadya mu mwanga nze nkugambye Zagang Gachari, Magawa, the Tegana Colibo. My little Gazula, Necato, Mutu, and any nom fumbo or Shagira, never that jumbi than your salon mugage. Then no good janga over the walls as well. Yes. Kari, Gagasa of Waka Muffin Yabunjino, Ne Jimuizo Kubanga Mugi, Dokubanga Mufuna, over Janjavi, Namufunio, Namujiwa. Kali, unako nwalino, nchakate tubenga tempo zira tuogira kuhusonge na wamanga. Omuntu ageza kuchieyo, ageza kula kasendi. Mutufu tuve nongembeda jetu, omuntu enongenda kuchieyo. Nsonga zuzo nanga za achieyo. Omuntu, anti, wewula mbo tutambuli na. Ateka kati, walori nyonya pasi kutu. Mutuwa tuuse. Kasuka kukuli, mutuwa tuuse. Yeah? Banyina febanji. Nyonopanga tulimu geme. Marekula gabuli chimu, nzijenda vyo. Nzijenda vyo. Nzijenda vyo. Nzijenda vyo tukende maazo. Kakati... Bangu bawe mpiso mwone mugeme. Senga wala. Kwa tubileke? Baji kuba wa. Marekula ga certificate? Baji kuba wa. Baso wa kuzilisa? By the way, kansokenso meze senga wa. President Museveni kwa sari misofu. Batu gamba. Kuliliza. Tugende maso. Nti okugema siteka. Ileti baina gubaka kakugeme wa. Tugende maso. Echo ndoza tanga za mbunye mbezi nchia yungu. Tugende maso. Kati ndozo chitege. Kato damu kumbuzo wange mbu watu wange manze mani. Kakati. Banyi nafe banji bali kuchie yu waganda mafe. Baganda nevi gende ilu watu. Wali ava wano ngalimu runji. Na agenda wa kuchie yu. Ilo mana kufuna kusomo zewa. Mwa kufuna. Nola mati mutufa ugenda ate okube chiyo chachari sinzeko. So mumbele yu, ama tuwa genanga mutufu jebavude sinunji, oba siwarunji, niliwa kade bawe, baganda bawe, na wana bawe. Na yu mutu wabele yu nagamba mutufu neta kakuzimba. Nga ino option yes, nsoke kuzimbi na wakade bange, oba nsoke kwezimbira. Chiche chali wade chikole kwa mbutufu wacho. Asoke kuzimbira bakaddebe, asoke kwezimbira. Waluwa mwabagenda, nga mkaddebe, kwa chisakara kugela kumutunga bakaddebe bali bulungi, bezimbira makaga we. Njogela kumutunga mbutufu alisewa kasi nunji. Na hii nga tena yita libuchi, agenze kuwa chini. Afunye waka senti. Azimbira bakaddebe, yezimbira. Abanji bazi kuzabuzibwa na abuwa enchokola na kati wana inkole intia. Weneso kwa kwe zimbira wakade wangira kwa imbeda jibarimu. Baizo kunyigira. Weneso kwa kuzimbira kwa njizo buta funasete zizimbira. Akolechi, mbeda kwetu. Ok, na yanzo mkiswa kumbele doa na kuyugana ni lifestyle. Amanya sega wa mulishidi. Nganine mto wange sali nasifu. Mkakasa. Katika akati, enso onge echaachi. Ndi mto wu. Tukakasize kuchi. Simbu nene, mbu nene ndi mto wu. Tukakasize kuchi. Na ye miaka. Oina miaka emeka sari? Jiwe da. Ato ina miaka emeka? Minji. Kati ule meduo kogele miaka. Kuchiwa manyanti, uro mubili. Kati katugende mumasu, oina miaka emeka? Ochiteke? Iyo ina miaka emeka. Kati gumukuru wango ina emeka? Go ina miaka emeka. No. Gwembuli da. Onsingwa wakuru sichecho. Emiaka jisija kweka. Jema sinzi lako nga metu. Tutu matuka miaka, oina miaka mituno na yatu ya gala kweka. Mituno jaji wajiti ya. Gweugera to ina miaka abidi muwe jiti. Olimwemeka. No, ntunulira boti olete. Abakula bila bagenda comment nati sali we bale kuona miaka 25. Ojifuna. Kiriza. Tashitageza ndize okuba mukuru. Ngena kuva mu bya magezi byo ko kusinga. No, abantu balaba. Nti omuntu agejja. Okuba mujimu. Tichimufula mukuru. Yadoli ava mutono nga mumpi. Kati nina abiri. Toina abiri. Mm. Naye ate tonsinga. Kati kakale wonsinga emirundi 10. A
within 3 years, mukadajja bavudde mu bwenzi. Newankubadde naye asobola omusookayo.
Nena achiteka wabu atyo, such that inti, sobole yu propato mudi za miko, obo mudi za mikonoje. Njagalo mute geza, boba wazali wanabana avalenzi, nabana avalala. Eyo propati, newewe ni manyago, wajakuwe la huku siku mgua. Chile geze, cha mama. Okule kanga mama wo, mbulamu ya agame wanange, wana watu wa mwala wange, era yanzi mbila wo, ya ino kuwe la wo. Oudi ya wikambevyo. Nekuwa wakule mitu mungu kutuboti. Oba secho, nube la famu. Noje wanyoko, nomuga mama, kugulide waneno, era kuzimbi dewo, neema nye chitu chimu. Wano wangi. Yes. Hey. Ati kati omwana ina buli wokula. Ola bulunji nyo. Gwene mama o. Oba ne bazadde bo. Kwe gamba enkola gana yeyongera. Tekikugana kumugamba street for nonga mama echa mazima. Sina bulunji nyo busobozi ne njagala nkuzimbire. E wangi. Ya nkuzimbire wangi. Hey. Kaya toba mzimbide. Anti katila sali. Gamba njagala nkutekeke wangi. Anti laba yo. Omwana oyo. Ekiroto che. Ule bulungi nyo. Asoku banga. Ye nga ye. Ayagala nyumba. Zaba pangisa. Funa bulungi nyo. Ngatayagala nyumba ya makaa. Wali mugambi tika nkutekeke wangi. Mzimbide wangi. Evito yungo vitabu dini. Ovo mutateko uwo. So siku mzimbide uwo. Ovo mzimbide uwo. Hey, sorry. What does she take? Kale anti ngale tuna bana ye wachakala. Wanyumirwa. Wanyumirwa. Tuko whatever ex wa commenting yo baba kwa wansi wa 10. Edini atekeleza kunyumirwa. Era chovala na wasanchale. Yani. Nime kunyumirwa. Anti katobuzi obuzibu obulivo. Kati checho. Obuzibu obulivo wonda wanu yagala kwerunjia. Kamera we bako noyogere byama. Ba commenting e anina ko bujizi. Itwana esali ali musufu. Anina ko bujizi a commenting e wansi. Eh, inti sali iyoyo. Anina ko bujizi. Tukizikanya a commenting e wansi. Agamenti. Na yali ba. Kadonda akola chi. Ah, bocho tisatisa. No checho. Bocho tisatisa. Uleje kuja yete ko. Ah, katika ngubuze. Wachwandi weta de kakazito. Akaji. Kato omuntu obujulizi akagamba ati sali ali musufu. Nda agamenti nze mumanyi yaliko ne gundi. Ati wabaye kenyini kenyini. Na iwa wabaye ati. Simu ina kutu. Mujuru siwa wabaraga. Ya manyi. Agamendi no. Oba sindi kachifana njinarina yezi sifudeyo. Ogana kwa suwa muzi mu. Ya manyi. Omana sureyo jaka pemba. Kwa manyi. Mwendo huku sa. Alie yo nga amanyi. Tuwari kwa fenda. Agamendi. Zari yo tambayo. Aga. Tuchila. Ezumia. Kukwa gambi alia veyo. Fenabari yemu veyo. Nabasega wala mbubu veyo. Sali ojalo uzaba ex mbubu nabafa. Kumbe bachari mbubu. Teri. Kali. Njagala sega wa nange abari yo. Mwenamu je. Nzaba ange waleke. Alwachite badja. Shaza kwa tabara. Satabara. Wachakara. Na yabi leke. Wanyumirwa. Nada. Ochumina. Katiche tutifeko sali. Toyina nange sirina. Da kumula mwasega wa. Katika kati. Chamba dengeza kukuji. Wada inacho njinyonyo. Chamba dengeza. Muntu. Anti kati kangugambe kaneno ndi sali okera kumacha nozimba amaka na buli chimu nochiteekamu but kastowa so mukazi nomuteekawo yabana obuvunanyizibwe wa mwaga amaka kuna bulungi gasa naye nga ate still abana obuvunanyizibwe era obuvunanyizibwe abana bagasanga gatunda asali bwoba nga kasanda amaka gage lero dayo kusawa nya tasa gatunda ndaye kusawa nya ati nga tonyonyode wa Jehova. Akubuze neromu inako mufo tuwala ntineda nga matama ntenge mpizi fuge kati kubuze nga tunda kumulamwa katono nyo boba okonko ne waka ogama nzigulila oba nsaba kunzigulila oku no katife mbuganda soko demu katono nyo mbuzeza kubulila sali soko demu aku mbuzeza kubulila katindeka mkubulila. Oli Muganda gwe.
Kasokirizo buvunanyizibwa abo obavudde mu luse lwa balenzi nodda
muluse lwabasajja oli musajja sana yes kati oba nobuvunanyizibwa kati kale obuze solo kuba ndi mutono ndi mubi kati twacho mbuzi omwa omuntu nawawa sana nemya aliwa mekete nono Kadwachi zongo. Ati kubuza. Nizo kwanga siri. Nizo kwanga siri. Kadwachi siri. Nga wafawa neno gena noye choru tiwe nyamaru achi. Nolia nolia. Kedate chingana kuruhuli ya kasana wewa kawa anga wanulikwa. Onulikwa. Ikwe. Ikwe kuyango rawaza kubeka. Ika kubuli. Tichingana. Elabu sanje zino kachipopo. Mwubuli yu msobozo mkuli na wewa kenko. Tichingana jiria. Ewa. Rachori na mkubo. Rachori na mkubo. Oguzimu webuli. Ntikuorie. Ateka olikubanga wakola chi kati sali kwanga sigena kufa ati chiribwa chiti chiribwa chiti ndinako sali ndinako sigena kulia cha misana ngambulira mutufu sina petaiti ya sali sali ogenda kugula engoke mumuzije kumulamana boy kati boy ogera sali boy ogera kati yogera boy ogera yogero maleyo Umbuza atoto mano ndo bisuram. Kati kakati chemba dengeza ko kunyunyura abantu mate. Obadikuze. Atabina mula. Chemba dengeza ko kunyunyura waneno. Chifuna bulonyunyu. Leka okuteeka omwami wo kazito. Oba ku pressure. Inti munange mukwano. Zabozi mbire bazadde bangeke. Enyumba. Gobola bango omwami tayina busobozi. Nuwa banga abuyina. Nengola batachimuni mutwe. Tichimuli mundowoza. Funa bulungi nyo. Nwa mwenanga mwole muzigo. Katia wechino kujira mutwe. Siku zimba na mwami wo. Gende wero kole. Ozimbide mama wo. Kumange biloto vya mwibia ukani. Kulinde. Biliwa. Eke. Kama ukanize biloto. Kati laba yo sali. Ati misiri sali kwa ukani. Sali. Sali. Kwa kumange kutoba na kumu uro. Sali. Tuwali mutuatabe na kumu uro. Gorowe tu kaboti nofu no mucha. Nalike. Ogambe tu wajina wati. Ogambe. Ukumia kemeka. Emito. Ante emia kemeka. Omutu kastobe na mjue kwa mwuru. Uwe. Naliko mjue. Sari wa ingiza anga. Kwa ingiza aji. Abachara. Ato mwuru ta ingiza. Kwa ingiza anga. Echi. Abachara. Ati nga ba ingiza wala gawa. Ati chijukambe waliko mwini. Ogambe wa ingiza anga. Mwuru siteka tu ino kuingiza. Ae. Ato mwuru amela wati. Kwa Ani, ingakato yingiza. Yes. Apana. Obo kwa zesa. Kwa yeno neka. Aliwa. Sibo nati wa Sali, tuliku mazima. Sibo nati wa yeno neka angapo. Sali, chino chini kwa chiti. Sali wa neka angapo wa yeno neka. Ani ya yeno neka. Katuko hizo kwa miyake video vesa njomani. Ani ya yeno neka. Nga wa yingiza wakazi mbili. Katuka metu kwa ina kwa soke lako. Iye. Okakasa. Yes. Laira. Ah. Sali. Ash. Yoyo. Sali. Iye. Ochiwa ya ndiviku swaza vyo Ariye yonga mayitu gwenda sokera kaji. Zina kambi mtuwa mjulisi. Banda ariye yonga omanyi. Gwogo ya dakaji. Yee, mkwa omanyi vyo nabiyo ya gara. Kale, sana yonga experience, so ina. Sili na. To ina mchwa omanyi. Sili na. Nji, ae. Genda mazo. Chomanyi. Chemanyi. Yee, kale, baka mati mbutufu, omutu gozo sena yetu mwela vila. Neta jaku nera vila. Kale sija yingira mbula muwe bwachama eyo kambe nenga namu mwe nekera okumpa iliza e chachi yeah. Atu kambe waliko mu ogambe waliko mu e wabanga waliko mu ngulo muru bakola chi mwa manyize wali amuru bakola chi nze wendali wewo amuru ye muta na ulanze ka aho yani saula na mu aho tuwa muru nda sina lichi aho sali mbaga inali aka unalichi we nalichi Wewe mtu wa bulijo. Eh. Omanyi kwa icho muuru. Ya kolaji. Ye mtu watu sizo kuwasa. Aha. Nga naeta ina mkazi. Nari tusiza ka sinaba. Ewa. Ewa sali. Ati uwa. Sali. Mkuli jinali mbela. Ah. Je kutuwa. Ati na bayo. Pupi wanu. Tugende. Ah sali. Katude kumulamwa. Tude kumulamwa. Katika. Kwa kwele tobus. Buli wa. Mkuva ako. Mkwendo kuto nyonyole. Mkuva wenda sana. Nene. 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 Hara ndi mukunyonyola. Leta chikazike. Kadikale maliliza. Ee. Leta sebu. Ato wata chikazike. Ngange yonyonyola. Rache bitu bya makulu mpenda chikanto no. Bitu bita ina makulu yango. Kale, katino no mwene mbera. Ngoma liza. Chichi aga nande ku. Maliliza.
katika kati nenda chikata a mumbera bweti na nali kubiriza nnyo baganda baffe abobulenzi nabobuwala nti sometimes osoka notunye mbera bora banti bazadde bali mu bupangisa echa mazima toyinza gena nokola bazadde bono baleka mu bupangisa awo nja kuwagira osokozi mira bazadde be nyumba nebo bora banti bazadde bo webali wali yadde yaddeko that is ndi basoro okwa fordinga okubera mu nyumba ebisenge bibili obe bisatu matobo bagobawo osobolo chigumira no mira pili no gambo wai nange nafira kucheyo no soko oziba we iyo then walowoza okulufanyo kuba abantu abasinga waneno baba no bunafu omunabanga ali wiki ngataje sobola kuwa cheyo myaka 5 ngataje sobola kuwa yo je myaka 2 nenge je myaka 2 mwa planning da okola buli kimu mwayagala otandika business mwayagala okuteeka wo buzigo mwayagala okola kino na kino na kiri nga mbutufu taina subi likola ki lidayo oshitegera omuntu oyo nani mwa advise nze soka wetirize nga tona looza kuba lyeri naye soko olabe embeera mama wo jalimu soko olabe embeera mama wo jalimu ali muzigo kiswaza soko mdele we nyumba okifuna bulungi nyo aso kuba nga ali muzigo naye nga alemedde mu kibuga nomuga mama uyina ye wa mwe zisira sere zigena kuzimbira mu kibuga omaina bazadde sebo wali wabavayo na agama zisebo zeto zeyo sigenda yo nonga mama cha mazima omwe eh soko sendeza wali wadde mu wali wabazadde abera yo sali nomuga amune mama ufunyo bukadde busatu neka nguleka protein nakaseke nkutereyo nedda waliwo abachikola zenyagala kulinana chibuga waliwo abachikola ngagala kasuka muzadde wa agwa eh naga bakamusule nakaseke sali olakweta kembalo gana eh olakweta kembalo gana kaso kembalo statement so wode mwecho bali kuwe kabongo gana wali nagamba bali kuwe kabongo gana kasuka mama jemu kasuse wano Solo kubanga bulambu tambula naye wanaweza mama tebamukasuka mama tebamukasuka no, wacho mukasuka jogera kumale miyake ebiri ngatumula kati sali omuntu akola buli mwezi akakadde kamu oyagala muzimbire mu kibuga uwa omuntu akola nande waliwo abachikola ngachikola bwe mama je bali basobya nesali nkubuza waliwo omuntu ngambutufu okola kakadde omwezi Noga ntogera zimira mama wo mukibuga. Poroti yo mukibuga etandikibwa ko kubera mu rumuzi 2. Okibaye muno nyo yabukadde 15. 15. Kati omwana yo mwaka mulambanga asonda poroti. Emyaka emirala ebiri mbwa asonda zizimba. Yabana abayo di. Wabanga gamet myeze 3 ka kutere wano mu kyalo. Oshe katero mtu wobo kuze kuzemu. Nga nawe mbutufu mukibuga ro kya swa kubera mu. Ko obo solo kubera mu kitegezo ino busobuzo obwegulya poroti no buzimba. Nebo banga tulina busobozi bw'okulya poroti na buzimba okinoonya muki ne bagamba ati kati munnange genda ke wammwe uwumule mukadde olabijja kubazzuku yes then n'omuntu omulala gwe nali badde mpagira okuzimbira bazadde be wakwata abaana bo basatu bana n'obalekera maama wo n'owokomawo tosuubira bba mujjako era nga n'owokomawo gy'ogenda okutuukira lwaki tomuzimbira naawe gwe mpagira ouzimbire nnyoke ennyumba ngowulira oyinamu amaanyi agewulira ekyeyo omanyi sali nga tukula baali bakusibyeko tebakusibangako be baali basibyeko bakusiba omwaka gumu ebiri esatu bw'okomawo ebweru ng'olaba wasiraana tokyalina kyozzaako sometimes oyinza okwagala okuddayo eryo badde olya bwereere osula ku bwereere mukomera gye bali nakomu nga talina watandikira era ogenda olengera ng'era azzeemu muze gwe yakola Adeyo wafune chokule na chokunye chokwele. Eh? Ambera. Sega umba umba. Katinga bumba umba. Banange temuka na kuzimbira bazadde ba mu nyumba. Soko tunye mbera bazadde bo jiba kubereddewo kuvira dala mbuto okutuuka otuse. Then nawo kwatibwe mu ekisa. Omanyeti mama ange ndamulekera abana basatu bana taiza kubera muzigo nabo bana. Kansobole okumuzimbira ennyumba nzireyo matu nga naye akola ki yeyagala naye nawe ali eyo nga mutufu ogamba zekyeyo ngena kikubako ebbanga ttumu wezimbira ennyumba otekemu maama wo ennyumba ebereyo naye ng'ogitaddemu maama wo ate hey. Togiteekamu maama wo eriwa mama mama tebakuta mama naye mufuna obutakkanya asigala mama
buli kirungi kyotuukako nze sale onnetegereza nnyo buli wembaako kyendya era kyekyakiteeka ku luzi ne mandi kino kyaki okubakamugoberera nze salina siku nesegawa samu aleikum aleikum salaam.